Nebwoli kolota sigala nkwe kute mugamba mtabananga bagizi bashiba karungi aka Swag Mama. Yo, this is Bobby Wine straight from Uganda. Watari baby, mumutima gubera guchicha. Guva gukona wetiti. Gukona wetiti. Gravity omutuje mukujja mbera ku ewaffe Uganda. So nawe subscribe nga ku YouTube channel olabe ebyakabi byonna byonna kyekimu. Hello. Nkula msiza sebo. Kale sebo. Bampita kadima na manja ne kabogoza tuli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki twogera ne Wahabu. Yes sebo yenze mwami Wahabu. Obulamu bugamba ki Wahabu. Kakati tutaona kwa gwe nino mukyala wange. Nage mukiye Zaina. Bamita Zaina. Sebo. Hachichi. Ato mutana eguli na waso mukyala wange twayagalana. Nentuuka n'okumuwasa n'engende ewaabwe ne tukola embaga nwe natuuka ewaka we tuuka ewaka ensonga z'ekikulu ez'omu kisenge omukyala n'antabula. Omukyala nga bw'omanyi nti omuntu nga bw'omanyi nti budde buza mulina okwebaka. Nsebo tokinnyonnyola nnyo ntegedde. Sebo omukyala ayambala olugoye lwe oba omuntu olusooka ku mubiri nassaako n'empale zino sooti nazzaako sikaati neyesiba n'ekikubiro. Nga mugenda kwebaka. Esebo. Lwaki? Owa nage simanyi. Igwe nga tomubuuza nti mukyala kiki. Owa omukyala mubuuza naye nga ne omaye ensonga z'abakyala bakambwe nnyo. Sebo. N'omuggo mu nju mu buliri. Ng'asula n'omuggo. Sebo buli bwogezaako omukwatako eruba lutalo. Kakati ka Sebo. Wangi Sebo. Temukola nko ku nsonga ya mukwano okuva lwe wamuwasa. Kale twagukolako ko nga nakamufuna. Ne tuba tugende wayi ne bukyaka twava ewaabwe. Tetuddangamu. Mubeera wa? Tubeera Luweero. Kakati mubeera mwena? Tubeera fembi. Ne kati myezi 6 sikakombako munnange. Era nga tusobola ku kitanda kye kimu. Bukulu? Wangi Sebo. Oba obukodyo tolina? Nkoze obukodyo bwonna nga bisoboka obuyimba. Kumufuwa mukutu. Komaawo. Ongambe yani? Zaina. So yagala tukole tutya? Munne mbale njagala omukubire. Kubanga kati nange ntendewalidde emyezi 6 naawe olaba mingi. Njagala mmanye kiki kyakola ki. Kyategeeza. Bw'aba tayagala ave mu nju yange atambule mundeete yanampa. Sebo katukubire omukyala. Kale se. Tovaako. Kale se. Ongambe yegwe Wahabu ye yani omukyala? Omukyala ye Zaina. Zaina. Wangi Sebo. Jebaleko nnyabo. Kale Sebo nawe jebaleko Sebo. Kale bampita kadima na manja ne kabogoza tuli ku Beat FM wano mutabbizi. Sebo. Obulamu bulungi. Obulamu bulungi Sebo. Kakati mwami Wahabu atutumye mwami wo. Wahabu? Abatumye ki? Omumanyi. Mumanyi. Ngo omuyita otya? Mwami wange. Kakati Wahabu wayogedde naffe. Igwe myezi 6 toyina kantu k'omuwambu osula weesabise oli mu binu kye kyatuukawo. Oyo Wahabu emmanda zaamugoba. Wangi? Emmanda zaamugoba. Emmandwa zitya? Emmanda zange tezaamusiima zaamugaana. Mukyala Zaina? Wangi? Emmandwa zo? Ate ng'atugambye nti yakwanjula najje wammwe ne mukola n'embaga. Ati awo zaate zamwetegereza ne zimugoba. Zagaana okuddamu okwegatta naye. Ate ng'obeera wuwe? Ate zangoba mu maka.
Wanji nyabo Mmanda zanza ngamba beera ozafunira amakageego. kati ye wabimugamba Ale nabimugamba eta kimayite mmanda zamugoba tezikyamwagala. nezikugamba sula mu kinu Zangamba nesabike tankwata kate kaligeza nankako akaboozi. Bajja mu kubemboka jaziwulira. Zigenda na kuntekako kufula akyali ku kinu. naye omusajja batomwagala Omusajja ye nali mwagala naye empewo zamugoba kati naga ate mpulira natandika obutamwagala kubanga empewo zamugoba. anti bwe bonna byogerera wuwe Emanda zanteeka wano we wali omugaati tezangoba mu maka wabula zazira ye yennyini gwe zitaagala. kati gwe okola otya ku ky'obuntu Ewalala zinzikiriza neŋŋenda neetaasa n'enzira. Oba yazisobya ki nze simanyi kye yazisobya. Gwe zaina va maka gange ne mandwa zo. Nze maka go ndagewa nze maka go ndagewa mwanda Gera ne mandwa zo n'omukyalo omulala. Yagala ate yongera kuzinyiza buli nyombe yongera zinyiza. Mama wajja kulemerawo. Najja kulemerawo ate baweza nteka beziŋŋamba nveewo nga nvaawo gwe olina okuŋŋamba nveewo go wanteekawo manda ze zanteekawo emmanda ze zigenda nakusuula eddalu ggwe leero nzija na mukazi sikusangawo owaayi Wahabu wangi ebimando yabigambako tabiŋŋambawo mulaka kulaba nabubbo bwa kitanda wansi wa kitanda simanyi ebintu biri serious. kati emmandu owulidde zakuzira kanange wemba nazisobya naye kansi tugendeko mu kyalo zikwataganeko n'ezange muli balogo muzeeyi owaayi Special reporter Amonto Mubaranguzi. Mbadde mu studio nga ndi mukola ne bangamba mbu oli mu kunoonya kituufu owa leero nsazeewo mbasale kompoza amanya n'eddoboozi nze mwesije naku ya Museveni ow'ekijebejo na Kaseke district kati badde onjagazaaki wiiki ewedde mbadde ndaba amawulire nendaba ab'ekiboga nga beebaza pulezidenti Museveni olw'obbalimira enguudo za kolansi bambi ate ekyo nga kirungi kati gwe okifunyemu buzibu ki n'ekinnuma nnyo feeno nga gye yalwanira tulya nfuufu oba mmwe mwennyini temwagala kumugamba akimanyi ffe kolansi tumuwunyirwa kawoowo motoka ezitambuza amatezi naffe aba bodaboda tulya nfuufu era ndaba bwenfaanana mbaba pulezidenti Museveni yali ente zaffe mu lutalo lwaliwo 1981 ebbanga eryo lyonna ng'obibanja kati mu 2020 ente zaali ziba mu bitundu kize yasinga okulya ezimu zaali mu disitulikiti y'e Nakasongola ekyalo bakiyita Kamuniina Komaniina Kamuniina ate ekirala ekyokubiri kyali mu disitulikiti ey'e Luweero naye baalyayo dde ente eyo ganda bange nvuddeyo manje pulezidenti Museveni kati mu bizibu ebyo byonna byoyogedde oyagala akole ki asooka abaleko miliyoni 600 ng'azikwasani alunkwase tubwesijje musajja weeyagaliza otyo kuba miliyoni olwo 600 lwe lubalirwamu ente ziyalya mu lutalo lwa 84 tasobola kuba na budde bw'obwo sisuubira watyanga ayogera naye mu luzungu ogenda kwogera ki by the way let me use the English what I can tell President Museveni immediately after seeing him automatically you are a largest freshwater lake in East Africa kanga mwawo kankubuze n'ekibuzo kya primary what is the use of a protector condom to protect people with their properties or to protect people with our riches akusimbye olukaaga akugamba now give me the accountability ebyogendo zisaasaanyamu miliyoni ozo 600 otyo njagala gulako ettaka lya miliyoni 405 wasigale miliyoni 105 miliyoni 105 nguleko ente za miliyoni 10 awo si wabi miliyoni 5 ngenda gulako akamotoka ke bayita saala tandika okusuubulirako ebijanjalo ne kasooli miliyoni 50 okozesako 35 wasigadde meka miliyoni 405 sente zo tezikendeera zeyongera bweyongezi otyo wasigale miliyoni 5 bannange ate kati nga zikendedde wasigadde meka miliyoni 10 Special reporter Amonto Mubaranguzi.